kubuliri otumalira ensonga zonna omuntu wo planningira nzizaako ki omaka gutandise ngenda kikola nti omaka gweddeko yenkoli nti lwaki osuluwo kyo kikusuza nga okukonadde nga rose form webali onoonya abalongo bakubuze ekyama kiri mu rose form abaana bakola omufaliso wonna ate wonna wooli gukusangawo oyagala ki mwana mulenzi ozala bwolaboka oyagala musika omwana omusigo genda muzaira ku mufaliso ogwa rose form bakola omufaliso oyagala gwa round oyagala kwegamba guno ogwa bulijjo oyagala munene oyagala medium oyagala gusembayo oyagala gwa mwana gwa jjajja gwa mama gwa senga oba gugwo rose form nkusaba ekintu kimu infestation mayanja sisula ku mufaliso mulala ate ngoyagala bakusalireko kuba essimu obagambe nti Hajati Farida station mayanja mumanyi yatulagiri natugamba tujje ku rose form tufune emifaliso. For inquiries visit our depots or contact us on +256 200 907 181 or email us at roykimsil@gmail.com or visit our website info@roykimsindustries.com. Rose Form, home of high quality mattresses. Nga tonnalaba please subscribe ring the bell buli lwetutekayo osobola okumanya kuba kakati nze siraba lwaki ate mudda mu kukulu izahara yatereera tawakkala kakkale mmeme ogikakkanya bw'obanga ekyayabadde kikutta kubeera wano mu maka gano na mwami alhamdulillah nze ndi musiraamu eddiini eragira bameka bana oli wakubi njagala tubeere tuti tukwatagane n'omwami waffe futuba tumulemesa tokuleta mu namba 3 ekitufu tumugabane nagabane yo ngenda mugamba ne kugamba nti namukwata mukatagane omusajja muleme muziza genda agende kweno ngatayira bana agenda mu kisengero bavayo baddako mu kine onale nonalia yemmere egenda njaga bwabafumira ka munteni yako kwatingaliza lye mfumbye ku kyenyanja omwana fatumuweko omweka muwe ku kyenyanja abere kukwiga ku balance diet alimeka ndiwa nona abere tumuleta era tuchiru ebika dia bata muna kwemenya just feel free mwe yagale mwana wange oli mwana muto njagala kikene mugamba ne mugati mwana olabo mwana wa akati afunye ku balancinga ekibade kimuzunza buli kimuwe ekiyawa webale ekiraba kimuzunza baba yagala mudugavu yewo mudugavu baba yagala bwamwe webale bate bwamwe webale bayagala wakabina abakufuna bayagala tayina kabina wa furati ngera na yamu mama nawe kate kati ntuza akireka nawe atekungola bo wano baloga bayagala tayawula nainga wayawula ona kabina ona okusinza akabina ye amazima go ati asinga akabina ensonga kweta tuzikwate kana bwala kakati ensonga yokuwo kwetuli wamwade ensonga meka satu atotya nabitegedde kata tokyati ati Hajati nzokukirizanga mujja wange nga nikekoze eki ewedde alhamdulillah sina mutawana mama bane Hajati ndismaina kumanya kati mjesi chemufa Chicho Hajati omukolo njagala era nze ngendo gwenyigiramu Hajati sasa bulungi anotekalekeka
Ajati byonna ebyaliwo byerabire bisonyiwe ajati nsaba kumusonyiwa mukwano bujja obujja obumanyi obujja bwankozesa ajati naye nsaba kumusonyiwa mukwano tewetonda nnyo webale kubeera na mutima mulungi singa buli mukazi alinga gwe ajati nze simanyi nakumanya singa mu nsi muno temukyali buzibu ajati webale kubeera mukyala mulungi obulala singa olosiiwo bali mdetede polisi aterera polisi tutabebeyengizamu polisi kitegera butegeza ensonga gikoleko nga bwekola mama nze nakugamba nti ajati ono muntu mulamu akakole bwetima temugamba omukazi yatwefuulira manyife mu busiraamu tetukkiriza zina bwe bwenzi kitegeera kati mwiza bambadde oba mwakikola abanga temumanyi kati ndi wiringi era ndirodde okukkirizanga mujja wange namba meka namba 2 naye ensonga zino ez'okusatu olina kufuna simanyi kugaba biyungu kufuna mwana waliwo ate ensonga erina okukola ki ensonga eyo yeyanika okuwoowebwa era ensonga eyo nga tennagwa haji era ojja mulaba lulinga ojja kulaba ng'omuntu gotakola ki kati kogenda kubeera nga akaana akali mu kisenge akaana akawala kebafumbirira akatanalaba kuki ku musajja okitegeera kati nika bweggwa kalataawo tudde ku step 2 eyokubeera nga ebiyungu bikola bitya bigabwa okitegeera ebiyungu bisalwa era kati n'ekisenge ky'okutegekera emikolo gimala kuggwa nkutegekera ekyo kati mugenda sisigala mukyali mu kyamaama tokirinako buzibu omukolo olumala okuggwa bwe pala awo oba oli ofisa awo n'ensonga y'okuzza ku mwana ekyo okeekole ki naye nga tusooka ki awo nga tudde ku nsonga ey'okubiri eyokubeera nga otongozeddwa okubeera mujja wange si ebadde ekuli obubi ate awo bwe tuva ku eyo tuleka tudde ku yokusatu ofuneyo akaana tutandike enteekateeka zaki omukolo okwagala wa omukolo abaye mama kichofunyana kugumu ngosagasagana njagala nino tata waba mala okulonda tata wabana bajjajjabe bajje basengabe bajje omukolo gwe gw'amaanyi abantu bonna bonna abekika nina okubayita siiza katabe kyenzudde kate ne bino nina bibanyonnyola kozi gwe zaala oli musiraamu erinya lya ddiiru nawe ajati mama nawe oli musiraamu kwegamba tobimanyi atomufaayo kambi banyonyole kakati ekisooka omusajja ogenda okufumira musiraamu bino byali mbuhaji si haji naye nga ye musiraamu nyinyi stonchi muntu eyanywera muki mu ddiini kati ekisookera ddala ojja sooka otole shahada ajati wowe oyogedde akagambo ka shahada engeri gye sitali musiraamu manyi kati byakwogera mazima ogenda kusiramuka musiraamu shahada kwe kusiramuka onoosiramuka tewali buzibu ajati ne bwongamba kati kyetaagisa atuseeka taliwo tugenda begata kati mama tugenda kola okwanjula okujja ngo ngamba tate tugusuta tugutwale ate wa mukyalo ewamuze mukwagala wano watugamba nebwetugamba wano oba ku muti oba wa wonna oba mugende mukyalo ajati nawe owamuzeyi taata wolagira oba okukikomera waggulu tukuteeke wano temulina mutawana nika tebana bantu bangi nika tata kasita abaawo ate tata yagaba omwana eno nika wano mu busiraamu si kwanjula tata bw'aba taliiwo ate omuko wajjira manya mwanyina wono wajjira oba kojja bwe kityo ne katata gyali engeri gyali musalamala kati sibalina mu kibira gyali tulinayo muganda we kubalina kubalira muganda we gyali
jali aha katoyo kastabirawo nga mama nawe woli n'omuwala nga wali ate obaza baba wetaga omulala eno nika kugattibwa mu butongole obodda manyi embaga yamanyi kwita bantu mikwano gya miti buli wamwala mu kyalo baki anti ate kuno ku kibuga ate n'ekira tuli mu covid emikolo tukola gya scientific bantu babale naye kyembuuza nti bwetukola eyo nika mba nfukidde ddala mukyala haji kati kankubuleko ekintu kimu fe musiraamu okwanjula tetukubala nika bibeerawo biti nika mahale ebintu bibiri byebikola obufumbo amahale ze sente zosaba omwami kubeera mbadde ngenda kikubuuza ze makale si makale mahale ze sente gwe zosaba omwami wo nti njagala sente bweziti setaga kumusaba sente musajja wange olina kalombolombo ayina okuwa oba mutwalo oba etaano gwe zowulira emmeeme eyo zekola zeyagala oba musabe ennyingi ze twakozesa ku mukolo tetwagala kwesasa oba kwesasula ajja tiyesasuza byonna nawe tumisizaamu ogalowooza bwokola ebyokusasula ofunamu owangula naye nga twakozesa sente nyingi omukolo ate kati waba tatulizeera tuba tusaliddwa azimusabe gemahale gobosava kati tuddemu eyo mbeera tuddemu ani yakola kino ani yakola kino kati gemahale gabasava mama kati oyagala kunnemesa mukono mazima ddala oyagala omukolo guveewo amahale tebagakaka ebyedde tetubiyingiramu byaliwo byayita tuli ku kipya kubeera ekikutte bulijjo ekikozeseza bino byonna byonna mwana wo kubeera ng'ayina waennyonnyola nze banziriza obusente bwange mama oyagala kunnemesa kwanjula oyagala kunnemesa kubanga gwe tebakwanjula tetonangira bw'oba onanangira ku bintu bino mbivamukanwanjula nika tayagala masibendeka kati lwaki odda mbadde nteesa gundi yafe mitaani ekisere tubiddamu tudde ku bipya oyagala mwana okubeera ntende maka mirembe mahale tugwa kuva ku mahale kati gwe omugole obeereyo nga weetegese ogenda okuvayo amaze dde okuwoowa tobeera nawo nga bakola ki nga bakuwoowa bajja buzinga bakubuuza owange amahale gammeka tigasende bwezi ogakkiriza nti ngakkiriza omwami wo manya bagakuwadde eitha bagapadde oba tebagakuwadde badde bagakuleetera sabugekera ati kati eno nga bawoowa taata n'omwami katujja luvannyuma nga boga nti ojjeko weekubeko ebifaananyi neki n'omwami waffe waffe anti kati awo abawoowo